Entulege enyirira nnyo era enyuma okutunuulira okusinga endogoyi. Mama! Wabula newankubadde ng'entulege enyirira nnyo, omusajja tagitwala waka. No. A-a. Agirekayo mu kibira. Yesu! N'akwata endogoyi. Webina! N'agitwala ewaka. Ebina! Nsonga ki? Zenjimanyi. Endogoyi y'amaanyi. Oh. Era emirimu egikola. Mujoga. Agenda okudda ewaka nga buli kimu yakikoze dda kiri taratibu. Embwa yange nywa yogati. Komanyoko. Wabula omusajja si musiru. Newankubadde ng'entulege agirekayo mu kibira. Agendayo buli weekendi n'alambula. Munoonya ki mbwa malaya? Eno vidiyo ya bagezi. Teyina wekwatira ku ntulege wadde endogoyi. Mujoga nkizemu ogwokusatu. Mujoga basajja mmwe. Yusuga Engineering Company Limited abasangibwa Emmengo Mutebi Road bakutuusako ebintu eby'omulembe omuli enzigi, amadinisa, ebitanda, gate, burglar proofs, balconies, pagolas, culvert molds wamu n'ebintu ebikozesebwa mu kwokya ebyuma eby'enjawulo. Bano bakubire ku 0757 292 6664.